mwaka wa 1990 tiimu y'omupiira eya Express FC yayitimuka era neganja nnyo mu muzannyo ogwo. Mu mwaka ogwo gwe gumu ekikopo ky'omupiira eky'eggwanga aba Express FC tebakisangamu buzibu bwonna kukyetikka. Baabo ne mu mwaka gwa 1996 era ekikopo tebaludde babuuse nakyo. Kakati mu bbugumu ly'obuwanguzi obwo bwonna tiimu eyo yatandika okusoomooza tiimu endala ez'omunsi ey'omuliraano eya Kenya. Era ng'ekyo kiringa ekitabamalire ate baatandika okukola enteekateeka endala ez'okugwisanya obwenyi ne ttiimu z'omunsi eya Congo eri ebunaayira. Bwe batyo baasalawo okupangisa emu ku nnyonyi z'amagye ga Uganda egende ng'ebawembejja wamu n'abawagizi baabwe ab'eŋŋanda wamu n'ab'emikwano abamu batambule. Olugendo olwo lwabagendera bulungi nnyo nnyo ddala era baanyumirwa nnyo bya nsusso. Bazanya ne ttiimu ey'eggwanga eya Congo awamu ne ttiimu endala eziwerako. Kakati nno mu kkubo baajaganya nnyo okulaba ku nsozi ez'ettutumu ennyo eziyitibwa Zirwenzooli ze baali basomako obusomi mu bitabo. Okumanya olugendo nno olwo lwabanyumira olwali okutuuka e Kabati ate ne batandika buto okukola entegeka ezaali ez'okubaza mu Congo omwaka ogwali guddirira. Naye nno nga bwe mumanyi bajjajjaffe ab'edda baalugera dda nti ky'otonnalya tokyesunga. Anti olw'okwemanya ennyo eryanyi Express FC omwaka ogwo ekikopo kyabatwalibwako kattiimu akalala akaali kakaloka. Omutindo gwa Express FC gweyongera okusereba era ne batandika n'okwebuuza oba ddala ddala kyali kigasa okugenyiwala mu Congo nga bo bwe baali bategese okusooka. Kyokka oluvannyuma lwa byonna byonna n'okubaganya ebirowoozo ku nsonga eno baasalawo bakolere ku nteekateeka yaabwe yasooka balamage bagende mu Congo.